Ngatonalaba, please, I beg, subscribe. Kona mkade, wadiri kona mkade, burente kayo, osoboro kumanya. Oshisegira mkwano, chap, tutaandike kati. Dear, continue. Omwana abandi gota sobola labiri. Toso amuwa senda. Tomutwala out. Lwashi tomulekira abalane bamutwala. Are you telling me the truth? Tukoye okulaba abana babandi nga bakaddiwa. Jesus! Olembeera. You get it? If you don't get it, forget. Abantu abamu. Mubeereyo. Continue. Nga mwanjogera kagagamba aganene. Allah! Nenga nze nsigala nseka namu. Chai! Muroza sibimanyi. Mukwano mbimanyi. Oh my yeah, God! Yeah. Makubisa maturity. Bwemba nali nzizeko mu inbox yo. Ne nkugamba hello. Gwe manyomba de ku bwongo. Kubanga nze sibuza. Dear, continue. Ojja kulowooza mbu oli friendly. Kumbe weesiba ku bantu. Oh my God. Soko omanyi omuwendo gwo mu bulamu bw'abantu. Oryoko besi ndenzi. You get it? If you don't get it, forget that. Okugwa mulavu. Changu. Okay. Naye okufuna omuntu akwagala. Kizibu. Yesu! Kati nga tonnagwa mulavu. Continue. Soko jukire. Mpawa atali kaaba. Kutuwa olumera. Boba webu zabu zanti onjagala. Nsaba Katonda. Nawe yebu zebuzi. Chai! Nga kudamu esalazo. Foto! Sichi damu ichu nchimazi. The earlier we realized it,